Tuyina Kadaama wano agamba nti alina experience ku Amajini n'engeri gye bakolamu okusobola Abawarabu okusobola okutega bakadaama Amajini. Alina engeri gy'agamba engeri gye bayisaamu ebintu byabwe mu ngoye, mu mpeta, mu yirizi. Katumuwulize tuwulire ky'agamba ku nsonga eno ey'Amajini mu nnyumba z'Abawarabu. Kakati ensonga gye nabadde njogerako nawuliriza emboozi y'omuwala agamba mbu obubosi wamuwa empeta ate n'afuba okulaba nti omuwala azambala. Kati nze ekintu ky'empeta kye nkimanyiiko nze ndi eno amaani naye famire gye ndimu bantu bakkiriza nnyo bandoze ne bwe yeekoona agamba nti bandoze. Kati wano waliwo omuwala mu sisita wa boosi wange ali mu myaka nga 40 naye bangamba mbu alina Amajini waliwo ebimukwata n'okuleekaana n'abugula nga yakabwa bintu bwe bityo. Kati bamanyi omuwa eddagala bwe bamuwa eddagala bamanyi oziteeka mu earring mu necklace ne mu mpeta ne bweba yirizi bagitungira mu kiteeteeyi bwe kuba nti ekiteeteeyi kuliko tugeze kuliko nga dizayini ey'ekimuli bagikweko kati kiba kizibu okumanya nti erimu ne weeba mpeta oba ka bracelet bakakuwadde basobola oteekamu babubikkula. Kati bwe kuba kuliko obukuufu babubikkula ne bamala okubikkula ne bateekamu n'addamu n'abikawo era kiba kizibu otegeera nti oli yataddemu ekintu. Kati nze nakitegeera ntya omuntu ono yalinanga ka necklace kayambala naye nga kakkulu nga takagyamu akagyamu agenze kunaaba. Kale ne mubuuza lwaki tokasuula kakadde n'agamba ng'ate alina ekiteeteeyi kyayambala si kyoza wabula yakyoza ne sikaafu olumala byoza ate tabyanika wabweru. Kati nga sibitegeera ate nga bw'aba alwadde musanga byayambadde. Kati mu kubeera nabo ennyo nagenda nkizuula nti babiteekamu babeera ne yirizi nali simanyi nti n'abantu bano bambala yirizi naye ng'ebintu by'empeta ebyo abaana balina okwegendereza ayinza okikuba nga kya bbeeyi era golodi omulaba yoyo wa bbeeyi naye ng'ate akuteereddemu obuzibu bwennyini. Era nze ŋŋamba abaana nti singa boosi bwakuwa ekintu n'afuba okulaba nti okyambadde weekengeri mulimbe nti nja kikozesa obwedda oba nja kyambala nga maliriza kubanga waliwo lwakuleetera ekintu n'ogamba bannange aliko ki. Kati n'ekirala nze okwongereza ku mboozi eri gye nasindika lwaki njagala nveewo awantu wano ne kontrakt yange ey'okubiri tennaggwako nti emabegako mukama wange yaŋŋamba lwaki ennaku zino ojjako ettaala ogenda kwebaka naye ng'oluusi sizisuzaako nti oba njagala mba nkooyo oluusi ne nzeerabirako oba nga njagala nzukke nga bukyali naye ennaku zino nti lwensula ennyo mu kitangaalo nkeera omutwe gunnuma kati nzijjako kati nambuuza lwaki ozi ne mugamba waayo amaaso gange gajja kufa n'aŋŋamba lwaki ozijjako nemugamba nzijjako olw'ensonga saagala kitanga ŋŋamba kale sulanga ng'oguddewo eddirisa oba oluggi ndaba wano tewali muntu mubi nemugamba eki nga tewali muntu mubi kyokka awaka waliwo abasajja babiri mwanyina omu alina omukazi omulala talina mukazi naye nga tatera kubeerawo akomawo ku wiikendi naye yaŋŋamba siddamu kuggalawo oluggi siddamu n'eddirisa ndiggule kati ne binsobera ate ekirala yali yaŋŋaana okugula geeti ku makya ne bw'aba nga beebase oli n'akonkona siggulawo bwe baba tebaliiwo nga bagenzi oli n'akonkona akadde sirina kugulawo n'aŋŋamba olw'ensonga tomanyi bantu ba wano tamanyi mikwano gyaffe naye ennaku zino yaŋŋambye waliwo yajja n'akonkona omuntu baali tebaliiwo n'akulemera ku luggi n'akonkona nemuwuya neŋŋaana okugula yakomawo nannyomeza lwaki tewaguddewo ne mugamba wangaana okugula enzigi kubanga nze simanyi bantu baawo n'aŋŋamba lwaki gulawo tewali buzibu kyokka kiro ssaawa 3 ssaawa 2 ssaawa 3 bantu b'eno sibamanyi mbeera munda naye yaŋŋamba okulangawo kati ne binsobera
bwe mbigattagattamu sibitegeera. Bampa essimu liitiriiti gye baali bagaana. Baawo banyuze ku wayifaayi gyabwe mangu sibitegeera mangu. Kati ate nga mbatandika okugula enzigi ekiro.